era mauri agava mu kitundu kya bayita Gaza mu Palestine Galaze Israeli ku machago runa ko rwaliro Israeli ku machago runa ko rwaliro eyimiriza oba eganye moto kazonna ezibadde zetisa obuyambi obwemmere omuli eddagala omuli amafuta omuli emmere n'ebirala okusobola okuyingizibwa e Gaza ng'egamba kino ekikoze wakati mu bikwekweto byeriko ebyokwongera okufuuza ekibiina kya Hamas n'ekya Islamic Jihad ebiri mu gutundu gwe Jabariya ne mu bitundu ebyomambuka ge Khan Yunus wamu ne mu bitundu bye Rafa okwongera okubasanyizaawo ddala wadde ensi ezimu zivudde ne ziraja nako omuli minisita w'ensonga ez'ebweru gavumenti gwanga libayita Jordan avuddeyo ye kennyini n'agenda maaso okwongera okulaja nako ne basaba Israeli ekkirize obuyambi buno obw'emmere n'eddagala okwongera okuyingizibwa e Gaza naye nga kibadde kikya tekinaba kugenda maaso okwongera kukkirizibwa n'okuvaamu akalungi wabula amawuli atagavaayo galaze nti minisita gavumenti gwanga lyamerika w'ensonga ez'ebweru ayitibwa Blinken mu bbanga Sweden agenda kwogeraganyako n'abakulembeze mu ggwanga lya Israeli omuli minisita w'ensonga ez'ebweru wa Israeli okwonna okwoteeka ne Benjamin Netanyahu kinaba kyetaagisizza okwongera okulaba kiki bagenda okukola ku nsonga eno ey'okwongera okutambuza obuyambi obutuusa mu bantu bano ababundabunda olw'olutalo oli mu kitundu kye bayita Gaza olutalo luno olwakatambula omwaka mulamba n'ennaku eziwereddeko ddala abantu nga bakyakunkumuka bakyattibwa n'ebintu bingi awuliriza nga bikyagenda maaso okwongera okwonoonebwa iyo ttiimu eyasindikibwa mu ggwanga lya Misiri era nga Benjamin Netanyahu yagisindika mbawo kalungi konna kaavudde mu ggwanga lya Misiri akalaga nti wakinawabawo akalembereza kukomya ebbomu n'obulumbaganyi obukolebwa awuliriza e Gaza mbawo kalungi konna kaavudde mu bino byonna munnaffe ebyabaddewo Israeli ne mu kiro ekikese z'olunaku olwaliro ezemu n'esuula bomu mu bitundu eby'omumaserengeta g'eggwanga erya Lebanon wamu n'ebitundu eby'ekitundu kye bayita Gaza mu kiro ekikese z'olunaku olwaliro Israeli egamba kino ekikolo oluvannyuma lw'ebikompola ebyasindikiddwa okuva ku ludda olw'e Gaza ne biyingira mu ggwanga lya Israeli okwonna okwoteeka awuliriza n'ebikompola ebyavudde e Lebanon ne bigenda munda mu ggwanga lya Israeli negamba nti ejagenda maaso okwongera okulaba ng'ekyakola obulumbaganyi mu bitundu bino mpaka ng'emaze okusanyawo enfo zonna ez'abannaffe abalwanyi abasinziira naddala mu bitundu ebyo awuliriza olunaku olwaliro Netanyahu wadde w'ebitu byakyagenda maaso okwongera okulambika ajjukira nti omumyuka w'omukulembeze w'ekibiina kye bayita Hezbollah bamuyita Naim al-Qassim olunaku olweggulo lwalabiddwako ku ttivi ez'enjawulo ng'agenza maaso okwongera okunya n'okulambika obulungi enteekateeka zibalina ez'okwongera okwerwanako n'okakasa nti bajjagenda maaso okwongera okulunagana ne Israeli bw'etyo Benjamin Netanyahu naye n'agenda maaso okwongera okukakasa nti tagenda kuhisirisa ajja kwongera okulumba n'okusuula bomu mu bifo byonna ebiteeberezo okwera nga baba Hezbollah eri mu ggwanga eriyitibwa Lebanon mu kumakya g'olunaku olwaliro Israeli ennumba zaakoze alumbye akabuga kali maserengeta g'eggwanga lya Lebanon era agamba nti akabuga kano ke basuddeko bomu bakubye ekizimbe ekigambibwa ndi wansi waakyo mu go down wabaddewo dipo y'emizinga gye bayita safidi mizinga egikolebwa gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran era nti Iran gye buvuddeko yasomba emizinga gino n'egisindika e Lebanon n'oluvannyuma n'egisindika mu kitundu kino okuba nga gyeyambisibwa ogikasuka obuterevu okwolekera eggwanga eriyitibwa Israeli yegamba nti ekubye dipo eno n'egisaanyaawo ku makya gano awuliriza g'olunaku amunafu olwaliro minisita wa gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran ow'ensonga ez'ebweru asambaza amawulire gano gonna Israeli gegenda maaso okwongera okulambika n'okunyonyola ndi Iran ennaku zino ebadde esomba ebyokulwanyisa ng'ebiyisa mu kibuga Beirut mu Lebanon era ng'ebitwalira mu nnyonyi zaayo ez'ekika ekya Cargo era nti emizinga gino egy'ekika kya Safidi yo kennyini kyevudde egenda maaso okwongera okuba ndi ensanya eddala mu kitundu kino minisita ono owa gavumenti eggwanga lya Iran ow'ensonga ez'ebweru bamuyita basi yeke nyini bamuyita basi munafa awuliriza ye minister of foreign affairs wa government gwanga la Iran bamuyita Abbas Araghchi asinzide mu kibuga Amman ekyegwanga lebayita Jordan nyatuse ku machagano ag'olunaku olwaliro ajjukira ndi Jordan ensi eno awuliriza yemu ku nsi ezikoseddwa ennyo wakati mu butakkaanyo buli wakati wa Iran n'eggwanga lya Israeli olw'ensonga ndi omulundi ogwansoka Iran bwe yali erumba Israeli munda mu ggwanga erya Jordan gye baayisa emizinga gyabwe ne drone egyayita eyo egimu Jordan n'egibaka n'egisa ku ttaka
teyakoma okumulundu guno gusembyeyo Iran byabadde eddamu okulumba Israeli. Era mu ggwanga la Jordan emizinga egimuje gyayise, wabula Jordan yali egezaako okwagala okubaka emizinga gya Iran ebyavaamu tebyali birungi, n'ejjugwa egimu ku yunivasite emu ne ku bizimbe ebimu, era ogenda okakana ng'ebizimbe ebimu bikutta omuliro ng'emizinga gino bagezaako ogiwanula mu bbanga nga gyolekera eggwanga erya Israeli. Minisita ono agenda atambula mawanga ag'enjawulo agaba Waramu. Yasookera mu ggwanga awuliriza erya Lebanon n'avaayo, n'agenda mu ggwanga la Syria n'avaayo, n'agenda mu ggwanga erya Saudi Arabia n'avaayo, n'agenda mu ggwanga lya Qatar n'avaayo, awuliriza kati ayolekedde ggwanga eriyitibwa Jordan. Bw'anaava mu ggwanga la Jordan agenda kwolekera ggwanga lya Misiri amunaffe ku lukalu lwa Africa. Bw'abadde atuuka mu kibuga Amman gy'atuuse ku macaga nag'olunaku olwaleero, minisita ono ayaniriziddwa minisita munne bafaanaganya emirimu ow'eggwanga eriyitibwa Jordan, era bwatu ne beefumba akafumu era nga bagenda kusisinkanamu n'omukulembeze oku ntiko mu Jordan ayitibwa King Abdullah II okwongera okubaako ensonga enkulu ze bakkaanyaako n'okwongera okuwuliziganya wakati mu byonna ebigenda maaso mu kitundu ekyo. Entambula zonna minisita wa Iran ono z'abadde atambula. Abadde atambuza omumuli okugamba ndi Iran teyagala kuyingira mu lutalo lwonna awuliriza n'ensi ggwanga lya Israeli oba n'ensi endala. Era abadde atambuza omumuli ng'agamba nti Iran neetegefu awuliriza okwongera okulaba ng'emirembe gyonna ajja bwetaba mu kitundu ekyo. Wabula minisita ono asinziddemu Jordan nga yakatuukayo, n'agamba nti wakati mu kusoomoozebwa kwonna okuliwo, n'agamba nti Iran neetegefu okwenganga okusoomoozebwa kwonna Israeli kw'eneeba ekoze singa ddala Israeli eneeba esazeewo okugenda maaso okwongera okugirumba n'okugikolako obulumaganyi bwonna oluvannyuma lw'ebyo ebyakolebwa awuliriza ku ggwanga erya Israeli. Olunaku lw'eggulo minisita wa Israeli avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda bamuyita Yoav Gallant yasinzidde mu kibuga Tel Aviv kya Israeli, n'agamba tebannaba kusalawo olunaku kiro bagenda kwesasuliza ku Iran. Ekyokubiri n'agamba nti basazizzaamu enteekateeka ezaasooka ze baali bagala okukola mu nnumba ez'enjawulo okukola ku Iran. Yagambye nti mu nnumba ezaasooka twali twagala kukuba nuclear plants za Iran zonna ziri mukaaga tuzisaanyeewo. Ekyokubiri twali tugenda kuba enzizi ez'amafuta ga Iran nazo tuzitutumuke, n'agamba naye ebyasanyize byasazibwamu. Ndi omukulembeze wa Amerika Joe Biden bwe yali ayogeraganyamu ne Prime Minister wa Israeli ayitibwa Benjamin Netanyahu bakkaanya, era Netanyahu n'ategeeza omukulembeze wa Amerika n'amukakasa n'amugamba nti ekituufu kiri nti Iran tulina okugyesasulizaako oluvannyuma. Lwonna aba tugyesasulizaako kyetugenda okukola kiri ekintu kimu, tetugenda kuba nzizi z'amafuta oba tetugenda awuliriza akukuba naddala nuclear plants ez'ensi eno tetugenda kuzirumba. Kakati Iran egamba neetegefu buli kimu kyonna ekijja yakyetegekera dda, n'erabula Israeli. Minisita ono yabyogedde ngali munda mu ggwanga la Jordan, n'agamba nti Israeli kyeyina okumanya Iran tegenda kusirika busirisi. Ndi singa Israeli ekola ensobi n'erumba nga weesuubira okubalumba, olwo nno ne Iran tegenda kulunzalunza kwonna egenda kwanukulira obutereevu emisinga gyayo n'amaanyi gaayo gonna okwongera okuwolera eggwanga ku ggwanga lya Israeli. Minisita ono nga abyogera awuliriza mu kibuga kye bayita Amman kya Jordan, nga yakutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi nga minisita munne bafaanaganya emirimu ow'eggwanga la Jordan agenze maaso awuliriza okwongera okumaniriza n'okwongera okwevumba akafo okwongera okuteesa okulaba byonna nga bitambula. Minisita wa Iran okujja e Jordan avudde Geneva, ajjukira nti babaddewo n'olukiiko olugatta yavudde Geneva ajavudde yadde awerekedde ng'agenze ne Speaker wa Parliament ya Iran, n'oluvannyuma n'avaayo n'alekera ensi eyo, era ng'olwegga olunaku olwaliro asuubira okutuuka mu kibuga Kaire kya Misiri okwongera okulaba nga bogeranyamu ne minisita munne bafaanaganya emirimu awuliriza ow'eggwanga amunaffe erya Misiri. Kimu ku bintu ebikyasinze okuleeta obuzibu ni Amerika agamba Israeli